kati sumo sport speedbag tugenda kula gate kano uja wansi mumbera bwete noka nompe mikono waguru notandiko kuba speedbag tugendera chi tugase ibegabeza rubuto maguru mwaka ute maya tugende wano njagala ndabe speedbag anga checho jona sumo sport etura eke emikono waguru chuba katikola sako sako awala nyu awo aya sebo mikono waguru checho chenyini awo kati kule ngumi funya ngumi of the speedbag chiri chia chiri okay nesikoti ye vayo ekwate aha sukari abadeshi eh akora chi tugende mera wait 5 4 3 2 1 tugenda wansi plank jacks kati ni sawa ya rubuto plank jack ngoli wansi tobera waguru tulaga abantu bakola bati olubuto nga tokoze sit up jona oja kukamu wansi kati ni aha awo tovayo junior chiri chitia oyinzo kunjo gane ntulako eh tutumire kuba polisi begwangera nyao wa polisi bakore duiro katutumire division izi aba polisi abe kawempe aba polisi abe wandegeya aba polisi abe machindie bane muzuke nga mukore duiro mubere fit obuzi bwe misango sibwangu kumala wonga oliani fit ababi bali fit mwino kubera fit okusobola ekintu ekyo 4 3 2 kati mujje waguru sumo squat run has kick mumera bwiti tap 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 pa pa go again go pa pa up 4 3 2 and 1 jona ngeki omutwe gulemedde wansi tuge abantu bajja kulowooza nti obuwanvu disadvantage mu exercise kubanga gwolemedde wansi ha kati pakiki junior tugende mayinza kulowooza obuwanvu bwekulemesa okujja ekifuba wansi mwampe 5 4 3 2 kati plank jack sawa ya rubuto twende wacha wewe tukende 3 2 aya moving time ndina mwe aya tukende kozesa rubuto kozesa mikono kozesa lower back kirishtia tukanyumise bwetu ti tap tap anti balabe omwa bivuddemu katubiviremu ddala 4 3 2 water break sawa yakunywa ku mazzi tubalaze round eyokubiri okola otya amagulu n'olubuto mumbeere esinga okuba effective mu luganda kiba kitya mumbeere esinga okuba nti kikola nantalemwa mumbeere etalemwa bwotyo bwolina okikola mumaze nywa ku mazzi tugende mu combination round esembayo 2 hop squats 2 lunges eno yesaketi mwogenda okulaba amagulu gookya galimu omuliro nekirungi kiri nti gaba gakula gaba gazimba haya tuli bwetu 5 4 3 2 1 2 lunge lunge center lunge lunge haya fena tugende 3 2 1 aha tugende ta ta kati jona njagala oke wansi biri kubiri wano wekuba mupira Arsenal Liverpool biri kubiri bakyala bali omusimanya akabina kagaana simanya oli ayituka nogamba mubujja wa mama wa muloga akabina kene katabaako akola duyo kamere nera jona ka go squat yekendede
4 kawansi 3 2 and 1 kati jangu waguru chechi dako power squat tukuba mungale mabega wansi mbera bwetu chicho ino kuwala ku exercise ngoinzo kubogena wansi ngo kola boss oja kula lower back tugenda wansi bwetu mumbera bwetu mukonga gule straight aya tugende 3 2 1 moving time aina mavivi nga si malungi omugongo si mulungi tegubuka gerera chengenze nacho tugende tugende engalonga siziwulira ziwere aha ekifuba waguru nokuba mu ngalo nera nera 4 toluma manyo 3 2 and 1 exercise dako don't kicks muje tuli wano wansi mbera wait mbera wait che tugenderera tuzimba hamstring tuzimba lower back no luto mu exercise yemu 3 2 1 buli mwape plank eri waguru ngeri straight juni akabina kali waguru twaga kubera aya tukende tap focus ebere ku kabina focus ebere ku hamstrings jona twala ke kifuba maso plank efu aha kata obo chikola chiri chitya eh oina gwo tumira ayagala akabina n'olubuto okugwako 4 3 2 Tank ne don't kick. Kugamba kulisi muserebende nyo. N'olubuto lunene. Aya 4 3 2 and 1 mukome waguru. Two hop squats, two lunges. Seti esembayo 5 4 3 2 1. Tena tugende mu mbere nungi. Ta. Center side center side center side jagala ndabe rangi zibiri squat zibiri tufuje fuso mu exercise kuli reja pis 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 ta One more set. Aya. Gwende 5, 4, 3. Aha. Moving time. Gwende. Quarter one, si, quarter one, si, quarter one, si, quarter one, si. Power squat. Over our guru. Loka one, si. Chirich tia. Gwende. Nyo. Nyo. Jone ngalongate zituka. 4, 3, 2. And 1 tugende wansi uchigalewo 3 2 1 waguru muko don't kick ya dastra mo kuguru aha kata chuwa maso mbera bwetu yongera okujja bwetu onyiga kabina nera nera 3 2 and 1 choose a side 5 4 3 2 1 together aha go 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 5 4 and 1 buli omaje waguru sawa ya gola maguru wago chiri chitia gana amera gana akula Kuliso omugambye amaguru tekuli n'olubuto lunene ayongera okola duiro katugolole ebinywa bannaye aha bakole exercise babere mu shape ate mbagebera olumu oinoka kasanti onyuma kumbagayo esuti tebeera nti olubuto lubula kujabya 3 2 1 tugende side endala 3 2 and 1 kati buli omwa mpe mikono jigene maso amagulu agali straight sindika kabine mabega 5 4 3 2
and one. Mikono gize. Omuntu ogende wansi. 5, 4, 3, 2, and 1. Buli omu ajje waggulu. Mumera bweti. Tugende hip munda. Kati njagala odde emabega. Mera. De mabega. Mera. De mabega. Kati tugende ku side. Side endala. Buli omu ampe mikono. Kati tugende wansi mumera bweti. Njagala okome wano. Kati chopinga nga tudda ku side eri. Vayo, koma mu center, genda side endala. Center, side endala. Center, side endala. Aya, buli omajja waguru. Breathe in and out. In a breathe in. Out. In. Out. In. And out. Tukwebaza nnyo abadde naffe ku makya ga leero nga tukola exercise nga tukulaga bw'olina okukola amagulu. Bantu muli eyo oli ogenda ku beach n'oba nga jini gy'ogendeddemu gy'oyagala okuwugiramu. Banno beeyagala gw'olemedde mu mpale ekufuukidde ekizibu kuba omanya amagulu. Amagulu gali awo togeesiga. Kola exercise amagulu gajja kuvuma gajja kuzimba gabeere mu shape weyagale weyagale embulamu n'ekirala. Amagulu gaffe ge gasula weiti yaffe eyawaggulu. Tulina okugaba ntugabeerako nnyo gabeere agalina amaanyi. Magulu ge gatambula, magulu ge getika omubiri gwo ogwagula. Ate abamu omubiri gwagwo guzitoosinga wansi. Ekitali kirungi ojja kulwala omugongo. Kola omubiri ku balansinge obeere mu shape. Amaanyi ambadalozi ya Kizito. Bise ne Jona. Musajja mulabe nga langi ezimutwala. Ne Junior. Bwe tubadde nga tukikutuusaako ekyaleero. Siba bulungi, webale. Tova ku Bukedde TV. Nenkya mukeere. Wasuzo chamu na Uganda zukide ku Bukedde TV. Tukomyewo ne ku makya ga leero tuzze kola workout. Leero tukola ki? Tuli ku kitundu ky'omubiri ekya wansi, magulu, kabina, ntumbwe, lubuto, lower back. Byonna tugenda bikola leero tuzimba amagulu amalungi. Embuto ziveeko, emigongo gibe gy'amaanyi. Tugenda mu warm up, tambula naffe, tukuvuge. Aya tutambule.